Mukasera nga omukulu Felix Kulaigye agamba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi eranga agamba nti bannabyobufuzi bangi bakozesa ebyambalo byamagye olwaleero omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi abukeereza ku woofiisi ye amubuulire ebyambalo byamagye bifaanana bitya era birina kubeera bitya. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi abadde mukambwe n'alumba ofiisi ya Kulaigye omanyi beewanika nnyo nga balowooza nti beeba ansa era bo kye boogera kye kiba ekirina okubeera. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi mu bukambwe obuyitirivu alumbye woofiisi ya Kulaigye amubuulire bulungi amunnyonnyole ebyambalo byamagye. Abaana ba National Platform byebiriwa era nga ngenda kuwa embeera Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi gy'alumbyemu Kulaigye munnange n'akanula amaaso nga talina kiddako kubanga alabye ng'ali mu kuswala buswazi. Gwagamba nti alina ebyambalo byamagye ate munnange kimwewuunyisizza nga alemye okudisikurayibinga ebyambalo byamagye kuba amutwalidde akakofiira ne ovulo abaana ze bambala amunnyonnyole kaakati amulageko ettaaga oba logo yonna eraga nti kino kyambalo kyamagye. Kulaigye mwalinira obuuso obutono ndowooza kati bugwiriddeyo ddala kubanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi abadde mukambwe kubanga Kulaigye ono yafulumizza ekiwandiiko ng'agamba abaana ba National Platform ne bannabyobufuzi bonna abakozesa ebyambalo byamagye mbu babizzeeyo bunnambiro ekintu ekyajje Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi enviiri ku mutwe ate ng'ajjukira olunaku olw'enkya Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi agenda okuddamu National Tour ye ng'era agenda kuba mu bitundu eby'e Mayuge. So bw'awulidde bino n'agamba abaana bange nkya bayinza okubakwata nga babavunaana omusango nti balina ebyambalo byamagye bw'atyo n'abukeereza nkokola n'agamba kagenda alumbe Kulaigye oyo mu ofiisi ye gy'ali amubuulire ku byambalo bino amulageko baji y'amagye eriwa. Tuyanza nnyo Pulezidenti okuba nga teweetiitirira ate nga totya naggwangayo. Tusiimye nnyo webali kwagala Uganda, webali kwagala ggwanga lyo, webali kubeerawo. Litafaali ddene bannange tulisiimidde ddala. Twagala abakulembeze webati abateetiitirira ababeerawo. Kulaigye ndowooza kati obuuso si bwe butono buyinza okuba nga bwaguddeyo dda naye nga omukulembeze yenna bw'atyo bw'alina okukikola bw'atyo bw'alina okutambula. Bano abasajja bajja tufufubbalako singa tunaabeera nga tutambulira mu kutya nga tubeerawo mu kutya Museveni kutya Kulaigye tetugenda kubaako kye twekolera. Kati Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi kasimbudde ku luno. Ne betubadde tubagamba baganda bange nti tulina okukyusa obukulembeze ne tufuna omukulembeze atasobola kwetiitirira. Omukulembeze asobola okuyimirirawo emabega g'abalala n'ayogera ensonga nga bw'alina okuba. So twafuna Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi twamala baganda bange twamala. Ajja basobola Kulaigye bakusomeseza essomo. Tujja kuddamu kumanyiira mukulembeze. Amaanyi ago ag'abantu ge twalabye mu Western Uganda mbabuulira nti ku lunaku olwa bbalaza ya wiiki ejja okutuuka ku lwokuna tugenda mu bitundu ebya Eastern Uganda omuli Mayuge, Busia, Mbale tumalire ne Soroti ku lunaku olwokuna n'oluvannyuma wiiki eryeddako twambuke Northern Uganda ne bendo lye Luweero. Mukaweefube oyo pulezidenti agezaako okujjukiza abantu era abagamba nti ogwasooka ogw'okukola mwagukola kuba mwamulonda era n'awangula n'ebitundu ebisoba mu 8 ku buli 10 naye tebaamulangirira obulanga ekigenderwa mu ekyo nti akalulu kokka tekamala kitegeeza mulina okuzuukusibwa muteekewo embeera ey'enjawulo mureclaiminge obuwanguzi bwammwe kubanga amaanyi gaffe ge maanyi gammwe nammwe amaanyi gammwe ge maanyi gaffe mukye tuyita people power our power. Mbakuutira mmwe abazadde era nammwe ne mbasuubiza nti nze bannaaye munzikirize mumpeeyo nga saddaaka kuba nze nasalawo n'omutima gwange n'omwoyo gwange okulwana lwaki naffe tumanye nti kasaali erinamu omwana omuzaale eyeewaayo okulwanirira ensi ye kubanga naffe eriyo bajjajjaffe abaagirwanirira be tutaalabako ne tusobola okugisanga ng'efaanana bw'eti. Kati nze muvumu mwaba abagenda okuyimirirawo era mbabuulira ku kidowali nze mbeerawo ku 5 ate nga ndayira sijja kuvaawo kama mbaya ni mbaya kubaba n'aleeta ki.
kasari erinamu omwana omuzaale eyewaayo okulwanirira ensi ye kubanga naffe eriyo bajjajjaffe abaagirwanirira be tutaalabako ne tusobola okugisanga ng'efaanana bw'eti kati nze muvumu mwaba abagenda okuyimirirawo era mbabuulira ku kido wali nze mbeerawo ku ttaano ate nga ndayira sijja kuvaawo kama mbaya ni mbaya kubaba n'aleeta ki oba ki wabula ggwe nkusaba ekintu kimu tostopinga era mu buli ky'oba oyogera tomwana kukola kyekola kubanga kyenkola kye kituufu wabula nkusaba ekintu kimu nsabira saala yokka kitegeeza kyetulwanirira fenna tukimanyi nti eggwanga lyaffe lyagobonkana mubuli wetuuka nze ku kasaali ekintu kyensooka okusooka okuyingiza mu bwongo bwange oluvannyuma nekiwamba omwoyo gwange amaziga ne gatonnya tunuulira obukuliro bwange ne ntunula nendaba ng'ensuku ze wayitangako enzaali zigudde akaleka kati matongo ennimiro ezaali zitemagana nga zijjudde muwogo kasooli byonna byonna kati tewakyali naye lwaki nga buganda ye yali ensibuko y'emmere kati nze ndanze kirina okumpa ebyo ensonga nyingi lwaki nnina okulwanirira ekituufu tuseewo ensi yaffe ne bwe naaba sigirabyeko wabula nkimanyi abaana b'abakyali bange oba abaana b'abaganda bange oba bannyinaze baligibeeramu ne bagyeyagaliramu nange ne nzijukirwanga omu ku abo abaaliwo nga tugirwanirira naawe ekyenkusaba gwe omuzadde kiri kimu omwana mukulize mu kwagala ensi ye omwana bw'anaayagala ensi ye kaniinza etunuulira abantu bangi n'otunuulira omuvubuka myaka 25 olwokuba bamuwadde obusente n'agenda ng'ali mu kusuusudde ekintu ekiri anipopula omuntu ne bakulembera emyaka 40 naye nga nammwe muntegeere yammwe mugamba nti emyaka 40 eggwanga lyonna erimu obukadde 50 terifunanga yadde omuntu onaasobola okulitegeerera era bwamala n'abagamba nti oke kubufuule nga bwa kabaka n'abaleetera kitabani kye naye amawulire amalungi gaagano katonda naye simulyaza amaanyi bwe bobeera woli kitabani kyoli okyegomba okuba kitabani kyo kubanga kiiwaddanga tekisobola nakwogera nange kennyini nkyesingira nze yasomera ekasaali n'okubuuza buli mulingi gye yakoppa mu katabo ne kahelo akasoma busomi nina byensomana n'okulupapula naye temubitegeera kati mbabuulira nti nze mbasaba tube mu ggwanga etto naye nga tulowooza ng'abakulu twewale n'okuyiga obuyisa obwaba abafuza bajjudde omululu tuteme n'empenda ezikuza eggwanga ettya lino lijjudde amabavu nsaba tejjukize mu mitima ffe uganda ne uganda yeffe gamba munnoowo ffe kasaali ne kasaali yeffe naawe ali eyo gamba munnoowo ffe kawembero ne kawembero yeffe we are the country, we are the future, we are the change we badly need, we are the youngest population in the world, we stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we... abantu ge twalabye mu western Uganda mbabuulira nti ku lunaku olwa bbalaza ya wiiki ejja okutuuka ku lwokuna tugenda mu bitundu ebya eastern Uganda omuli Mayuge, Busia, Mbale tumalire ne Soroti ku lunaku olwokuna n'oluvannyuma wiiki eryeddako twambuke northern Uganda n'ebbendobendo lye Luweero mu kaweefube oyo pulezidenti agezaako okujjukiza abantu era abagamba nti gwe ogwasooka
ogwekukola mwagukola kuba mwamulonda era n'awangula n'ebitundu ebisoba mu 8 ku buli 10 naye tebaamulangirira wabula ng'ekigenderwa mu ekyo nti akalulu kokka tekamala kitegeeza mulina okuzuukusibwa muteekewo embeera ey'enjawulo mu reclaiminge obuwanguzi bwammwe kubanga amaanyi gaffe ge maanyi gammwe namwe amaanyi gammwe ge maanyi gaffe mukye tuyita people power our power mbakuutira mmwe abazadde era nammwe ne mbasuubiza nti nze bannaaye muzikirize mumpeeyo nga saddaaka kuba nze nasalawo n'omutima gwange n'omwoyo gwange okulwana lwaki naffe tumanye nti kasaali erinamu omwana omuzaale eyeewaayo okulwanirira ensi ye kubanga naffe eriyo bajjajjaffe abaagirwanirira be tutaalabako ne tusobola okugisanga ng'efaanana bw'eti kati nze muvumu mwaba abagenda okuyimirirawo era mbabuulira ku kido wali nze mbeerawo ku 5 ate nga ndayira sijja kuvaawo kama mbaya ni mbaya kubaba n'aleeta ki oba ki wabula ggwe nkusaba ekintu kimu tostopinga era mu buli ky'oba oyogera tomwana kukola kyenkola kubanga kyenkola kye kituufu wabula nkusaba ekintu kimu nsabira saala yokka kitegeeza kyetulwanirira fenna tukimanyi nti eggwanga lyaffe lyagobonkana mu buli wetuuka nze ku kasaali ekintu kye nsooka okusooka okuyingiza mu bwongo bwange oluvannyuma ne kiwamba omwoyo gwange amaziga ne gatonnya tunuulira obukuliro bwange ne ntunula ne ndabanga ensuku ze wayitangako ezaali zigudde akaleka kati matongo ennimiro ezaali zitemagana nga zijjudde muwogo kasooli byonna byonna kati tewakyali naye lwaki nga buganda ye yali ensibuko y'emmere kati nze ndanze kirina okumpa ebyo ensonga nyingi lwaki nnina okulwanirira ekituufu tuzeewo ensi yaffe ne bwe naaba sigirabyeko wabula nkimanyi abaana b'abakyali bange oba abaana b'abaganda bange oba bannyinaze baligibeeramu ne bagyeyagaliramu nange ne nzijukirwanga omu ku abo abaaliwo nga tugirwanirira naawe kyenkusaba gwe omuzadde kiri kimu omwana mukulize mu kwagala ensi ye omwana bw'anaayagala ensi ye baninze tuwulira abantu bangi n'otuwulira omuvubuka myaka 25 olwokuba bamuwadde obusente n'agenda ng'ali mu kususudde ekintu ekiri anipopula omuntu ne bakulembera emyaka 40 naye nga nammwe muntegeere yammwe mugamba nti emyaka 40 eggwanga lyonna erimu obukadde 50 terifunangayo yadde omuntu omwasobola okulitegeerera era lwamala n'abagamba nti oke tufuulenga lwa kabaka n'abaleetera kitabani kye naye amawulire amalungi gaagano katonda naye si mulyaz'amaanyi bwe bobeera w'oli kitabani ky'oli okyegomba okuba kitabani kyo kubanga kiiwaddanga tekisobola nakwogera nange kennyini nkyesingira nze yasomera ekasaali n'okubuuza good morning gye yakoppa mu katabo ne kahelo akasoma busomi nina byensomaa n'okulupapula ebyo mubitegeera kati mbabuulira nti nze mbasaba tube mu ggwanga etto naye nga tulowooza ng'abakulu twewale n'okuyiga obuyisa obwaba abafuzi abajjudde omululu tuteme n'empenda ezikuza eggwanga eppya lino lijjudde amabavu nsaba twejjukize mu mitima ffe uganda ne uganda yeffe gamba munnoowo ffe kasaali ne kasaali yeffe naawe ali eyo gamba munnoowo ffe kawembero ne kawembero yeffe We are the country, we are the future, we are the change we badly need. We are the youngest population, in the world we stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. wepima ku kye tuli okiraba we tuli si we tulina okuba uganda webase bambi zuku zuku
go muzadde kiri kimu omwana mukwize mukwagala ensiye omwana bwanayagala ensiye balize tumulira abantu bangi notumulira omuvubuka myaka 25 olwokuba bamuwadde obusente nagenda ngali mukususudde ekintu ekiryani popular omuntu nebakulembera emyaka 40 naye nga nammwe muntegeere yammwe mugamba nti emyaka 40 eggwanga lyonna limu obukadde 10 Bannayuganda ava mu disitulikiti y'e Mayuge ate beetegekedde Kyagulanyi Center mu Robert Bobi nti bafuddeyo ku bino Kulaigye bye yagambye nti agenda kukwata abagenda bafa ba National Platform mbu balina ebyambalo by'amagye bo bayongedde kwetegeka kwaniriza Pulezidenti waabwe Kyagulanyi Center mu Robert Bobi mu disitulikiti mu bitundu eby'e Mayuge olunaku olw'enkya is gonna be fire nga President Kyagulanyi Center mu Robert Bobi aline baganda bafe ate abeeruddeyo e Mayuge ha tukwaniriza nnyo president mu Eastern Region Kyagulanyi Center mu Robert Bobi ate gy'ogenda okuzoganyiza gy'ogenda okuyugumya wane ejjo wabadde mu bitundu bya East mu bya West wiki ewedde kati tutandise Eastern ate era we tunamala tugende tubayitemu mpola mpola video pa video video pa video video pa video okulaba nga Kyagulanyi Center mu Robert Bobi kulanga Kyagulanyi Center mu Robert Bobi amumwaniriza n'ekitiibwa tubasuubiza birungi byereerera tukusaba president byonna byonna emitego gya Eastern gyonna ogitemu bulungi ate era otambule bulungi Eastern naye ogimaleko bulungi nnyo kale president Kyagulanyi Center mu Robert Bobi tunabasanyufu nnyo nga tukwaniriza ate mu mbeera ey'essanyu nga president waffe ow'eggwanga omulonde Kyagulanyi Center mu Robert Bobi bitundu eby'e Mayuge amina amina Nabasanyo jerere nga muganda wa president Kyagulanyi Center mu Robert Bobi mukama amukuumye mu bitundu ebyobusoga ate nga nabo abayugumiza mu mukwano omungi baganda baffe abasoga ffe tubeesiga nti president mumwagala nnyo era mulumya nnyo Museveni omutwe nga muline president Kyagulanyi Center mu Robert Bobi kubanga mumulaga nnyo omukwano mumulaga essanyu mumulaga okwagala buli kimu na feeling nga ali loved era nga omukulembeze omulonde yenna waayina okubeera tusiimye nnyo enteekateeka ya Busoga Region muganda wa Febgira Moses nakulabidde ku ground kooli nnyo era watuuse dda bulungi okulaba nga oyeneza president Kyagulanyi Center mu Robert Bobi ate mu ngeri ey'enjawulo.